told your friend you're not okay. Media Choice Television, its associate and affiliates may not be liable for views expressed on the show. Viewer discretion is advised. As you fade away. Olaba wano ku mabbali ye yali Assistant Commissioner of Police Sam Omara, ono nga yawummula emirimu gya poliisi kati yeekolera gijje. Gw'olaba wakati awo ye mugenzi yali Assistant Superintendent of Police Muhammad Kirumira, ono nga yafa abaamutta sibamanyi naye kyenzijjukira baamussa masasi. Ate gw'olaba wano ku mabbali ye taata w'omugenzi afande Kirumira ayitibwa Muzeyi Mulaalo. Oluvannyuma lw'ebigambo ebyayogeddwa eyali Assistant Commissioner of Police Sam Omara n'abigeraageranya ku bigambo by'omugenzi afande Kirumira nti nange mwagala kunzitanga mugenzi afande Kirumira, kijjeeyo taata waffe ayitibwa Muzeyi Mulaalo okwogera ku nsonga za Sam Omara. Mwayogeredde ebintu bingi n'okuwera nti bwe mukwata ku Sam Omara bingi wakubijjayo. Najoininga kampuni y'Abachina bwe nkolera nga general manager. Kati kampuni eyo omukubo bamubba yategekana na babbi nga bategekana nti batwalire excavator ne bulldozer e Rwanda. Kati babbi abo ebintu ebyo bagipakira Masaka. Kati mu kifo ky'okugenda Rwanda vaya mutukula bakoba U-turn ne bakoma wana mu Uganda ne baguza bana Uganda babiri ebintu ebyo. Ripoti eyo bwe yantukako mu mwezi gwa 10 mwaka guli oguwedde wa 2021 nawandikira saba kesi wa polisi gye bayita director of CID ayingire mu nsonga ezo. Nsonga ne ziyingirwamu naye bwe twatandika kukwata bwe twatuse okukwata ne tukwatayo bantu babiri Kavuma John Bosco ne Mirimo Ivan. Kati awo nguzi bwe yatandikira ngenzo kulaba polisi etade Kavuma atambude. Kati Ivan Mirimu bwe batute mu koti bwe nawulira nti balide nguzi nga musirikale vunabwe yanzibirako balide nguzi ne balyoka batta musajja oli ne ngenda ku CMI Sister Force ne mbasaba tuyambagane bankwatirani ne bampa Mejo Kware gwe twakolagana naye era twakola bulungi ne tusobola kukwata ebibi ebyo byona bwe twakwata Kavuma yenyini ye yatugamba nti ono bwe twatudda gundi eyo ne tuleta bindi ebyo byona ne tukwasa ku CID. Ekyakwewuunyiza kwe kulaba nti n'obujulizi obwo bwonna tukute machine, tukute excavator ekanungu, tukute gundi egomba, bulldozer egomba ne tubakwasa tubuuza songa lwaki tebatwala Kavuma mu kooti. Jojuzi wano ku mwezi gwa kusatu katulaba baluwa mbo ituyita mbo Kavuma atuvunana omubbi eyandibadde mu kooti nga Kavuma atuvunana mbo twamukidinapinga twamuwambye ne tumutulugunya ne tumutunza motoka ye muki mu gun point kiba kinnemire wakiri ngenda mu exile ne ngamba NCAO nti kubeera mu nsi yange nnemye lwanguzi ntekeza kwanga yogana nti kawukumi President Museveni gyayogerako nti eri mupolisi tenaba kugwayo gye bali bangi obanga kyusha ali na mupolisi asobola kukolagana n'omubbi kyandiise ennaku zino nga ndaba ku TV nga ndaba afande Sam Omara nga ali mukulaajana nga ndaba alaga obulumi ng'agamba nti ababbi be yakwata ate kaakati beegasse n'ab'ebyokwerinda mu kitongole ekyo nga bamuwaabira emisango nti yabatulugunya kuba yatuse n'ekyokwogera n'aga nti mwagala kunkola nga Kirumira. Ekyo nno ne kindeetamu okulowooza abatta Kirumira badde ndowooza balala baali mu kitongole omwo
kyaekyo kibuuzo nakyebuuzizza oluvannyuma lw'ebigambo by'Omara oluvannyuma lw'ebigambo by'Omara ninga nti mwagala kunkola nga Kirumira tubinakoma ku Kirumira empulunguse zino tubamanyi ababerimbika ne baddira obyobugagga ne babiteeka mu bantu ba bulijjo ne babazimbira agayumba aganene nga bali mu kutulugunya bantu nabo bwe tuba tusobodde tusobola Boogera tubamanyi ate teri atabamanyi ebigambo by'Omara bino bye wabiwulidde wabiweye kyenkana ki bizito oba bigambo bitono ebigambo ebyo bizito nnyo era ebireeta ebizza obulumi ku muntu kuba bwe nalabye nga ofanda Omara n'okukola kwe n'okwewaayo kwe n'empisa ze mu force zeyayolesa n'engeri gye yabeeranga agaidinga omugenzi katukola bootukwata booti nga ndaba ali mu kukaaba n'atuka n'okugamba nti bannange bwe nalaba binnemeredde ŋŋenda kudduka mu ggwanga nsobole okunoonya obubudamu omusajja oyo bamuleke ali akatono ke baamuwa oba ke yakolerera kwegamba naye tuleme kudda mu bulumi abantu kati omusajja omukulu bwe addukirewa mumuyambe temumuteekako gasanga ago temugapangirira mwapangirira emisango okwafanda Kirumira kubanga toyinza kunga nti ndyera byogamba omwana wange ŋŋanze befaana nti naali ekikomando simanyi oba bakuta kulya oba kubba DPC omulamba naye naye bw'olowoozaamu buwongo obwo omusango bw'olabamu mu famire ffe mwe tuva ffe tuyinza okubba Rolex okukola kw'omuntu ennyo kugisaawo ate obulamu okukola kwa Saamu Omara kugenda kumuleetera okudduka mu ggwanga nedda nedda bannange nedda olunaku olwaleero ssaawa 3:45 ogenda kulaba ebintu ebifaananyi ebyo byembalaga ye mugenzi afande Kirumira omukwano gwe yalina n'akaaba ssaawa eno eyali Assistant Commissioner of Police Saamu Omara baali ba mukwano nnyo kye kituusa Saamu Omara okugamba nti waaliba nga yakuwakudduka mu ggwanga singa anaakizuula nti naye bagenda mukola ng'eyali mukwano gwe kye baamukola ebigambo bya Saamu Omara ŋŋenda kubibazannyira n'ebigambo bya Muzeyi mbajjiddemu bitono nga bwe mulindirira ssaawa 3:45. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.